munda mugwanga le baita South Africa n'okutuuka olunaku lwa bannabyabufuzi awuliriza munda mugwanga eno erya South Africa ambacha agenda maaso okwongera okubaganya ebirowoozo naddala wakati abamu mu kukkiriziganya ne gavumenti eri mu buyinza n'abalala awuliriza bakyawakanya enteekateeka za gavumenti gwanga la South Africa munnaffe eriwo olunaku olwaliro era nga mu mwezi ogw'omunaana mwaka guno gwe tulina mu mwezi ogw'omunaana saako ne mwezi ogw'omwenda omwaka guno eggwanga la South Africa ligenda kutuuza olukiiko oluyitibwa olwa BRICS olulimu ensi ng'eggwanga lye bayita Brazil saako n'eggwanga erya Russia India n'eggwanga lya China awuliriza n'eggwanga lya South Africa wonna munongo okwongera okutwalizaamu era ng'olukiiko luno lugata abakulembeza amawanga nga balubeeramu era omukulembeza eggwanga lya China asuubira okujja mu ggwanga lya South Africa mwaka guno okwondokooteka awuliriza omukulembeze w'eggwanga erya India saako China ne South Africa n'eggwanga lya Russia munaffe wonna wabula nti wakyaliwo okusika omugo okw'amaanyi wakati wa bannabyabufuzi awuliriza ne gavumenti oluvannyuma lwa gavumenti okuvaayo n'egamba nti etaddewo oba ewadde enkizo obutabaako omugenyi yenna akwatibwa oba agenda maaso okwongera okulemesebwa okujja mu ggwanga lya South Africa okwetaba mu lukiiko no olukulu ddala olwa BRICS munaffe awuliriza nga bwe lutambula era nga mbakulembeze abayitiddwa okujja munda mu ggwanga eno mulimu n'omukulembeze wa Russia gwe bayita Vladimir Putin wabula ng'ate Vladimir Putin kooti gye bayita ICC yamuyisaako ekibaluwa bakuntumye olw'olutalo lyatanuula n'okulumba ensi gye bayita Ukraine ogenda maaso kwagala okugisanyawo ate nga kinajjukira bulungi nti eggwanga lya South Africa limu ku nsi ezaateeka emikono awuliriza ku ndagaano y'okunyweza kooti eno era nti South Africa wakati mu byonna eteekeddwa okukwata omukulu gwe bayita Vladimir Putin awuliriza okwongera omuwa mu kooti eno mu kibuga Hege ekimu ku byongedde okuleeta gavumenti y'omukulu gwe bayita Ramaphosa obuzibu bwennyini obw'amaanyi n'okubaganya ebirowoozo eby'enjawulo munaffe munda mu ggwanga lyennyini era nga gye buvuddeko South Africa atuusa n'okugenda maaso okwongera okutiisatiisa negama nti yandiwalirizibwa n'okuleeta ekiteeso mu palamenti eggwangero baabulire kooti eno gye bayita ICC olw'ensonga nti eyina kyekubiira kennyini awuliriza munnaffe wannamaddala era bw'ati omukulembeze w'ensi eno bwe yali agenda maaso okwogerako eri bannamawulire yagamba nti ICC waliwo ebintu bingi ebikoleddwa nga tefaayo wadde ogenda maaso okwongera okubirondoola lwakyatu omukulu gwe bayita Vladimir Putin munnaffe ye bagenda maaso okwongera okumulemerako era agambye nti eyaliko omukulembeze gwanga lya America bamuyitanga Barack Obama yalumba gavumenti gwanga lya Libya nga aliwamu n'omukulembeze yali owa Bufalansa gwe bayitanga Nicolas Sarkozy ne batuuka n'okujjako eyali omukulembeze wa Libya gwe bayitanga Kanuma Muammar Gaddafi wabula mpawo kyonna kyakolebwa kooti eno yasirika busirisi nga tewali kyonna kikolebwa ekiraga nti kooti eno yeekubiira naddala ku Africa n'ensi endala munnaffe ezimu yatuuse n'okugamba nti omukulembeze w'eggwanga awuliriza eri America bamuyitanga George W. Bushi yalumba eggwanga lya Afghanistan n'atirimbula abantu abawererako ddala mpawo kyakolebwa era nti waliwo n'obulumbaganyi obadde bukolebwa munda mu ggwanga lye bayita Yemen nga Israel ebukola mpawo kyonna kikoleddwa ssaako n'obulumbaganyi obwakolebwa mu ggwanga awuliriza lye bayita munnaffe erya Iraq mpawo kyonna kikoleddwa abongedde n'okulambika naddala embeera egenda maaso munda mu ggwanga lya Syria mpawo kyonna kigenze maaso okwongera okukolebwa awuliriza n'ensi endala munnaffe ez'enjawulo munnaffe ku buli kimu era South Africa yatuuse n'okwebuuza nti lwaki Putin yekennyini ate ng'ensonga za Putin zirambikiddwa bulungi South Africa n'egamba tegenda kukkiririza mu biragiro bya kooti eno n'ebiwandiiko byonna bye baateekako emikono bo tebakyabiramu ka buntu kennyini awuliriza baddembe okwabulira omukago guno awuliriza n'okwongera okugoviiramu ddala wabula amawulire agamu galaze nti oluvannyuma lwa palamenti ne gavumenti eggwanga lya South Africa okuvaayo n'erangira mu butongole nga bwetaddewo enkizo awuliriza ey'enjawulo nga tewali mukulembeze yenna akkirizibwa kukwatibwa ng'alinnya ekigere kyemunda mu ggwanga erya South Africa nga beesigama ku kooti eno gye bayita eya ICC nga bazze mu lukiiko olw'amawanga gano munnaffe aga BRICS wonna munnaffe okwongera okutwalizaamu wabula nti wadde bwebito bitambula bo abali ku ludda oluvuganya gavumenti munda mu ggwanga lya South Africa abamu bavuddeyo ne bagenda mu kooti era batagamba nti batandise okukola ku mpapula zonna ezigenda mu kooti ewe olukusa oba eragire gavumenti eggwanga lya
ya South Africa kwa atomu kuru gubaita Vladimir Putin. Singada la Putin anari nye chigere munda mugwanga ya South Africa aulizo kujo kweta mamuluchi kurunonga mukuru gubaita Ramaphosa mwalimede kungayaga la Putin ajemuluchi kuno auliriza urenyin wano kwangero kutaliza mumi iranga bali kudulufa kanyaga mete chimina chibibu fuzi na dalabe gata muka gubaita Democratic Alliance mugwanga la South Africa mboka njini auliriza bebagenda maso kwangero kutambu zempapulazo nangabazi tuwala mkoti munda okuwa kanyete kateka za government gwangero kubikuwa tagana numukuru oyo okujo kuchara munda mugwanga lino munafe auliriza ilia South Africa wona irange mpapulazo nangabazi bagenda zituwale mkoti baso uroku saburuku sam nekoti la gire government intidara ino kuwato mkuru gubaita Vladimir Putin mwanaba linye chigere cha munda mugwanga lia South Africa ilaba gama nebe ilaba koti eganyi auliza chino chibagara okukona noku saba magenda kutege kabantu wawe karaka se Putin kenyin ngaze munda mugwanga lia South Africa amulichiko munafe auliza urugendo kubera yo waburama uli agafa munda mugwanga lia shagara zenti omukuru gubaita Vladimir Putin azemu na wandi kila government gwanga lia South Africa ngaita ministry ensongeze bweru na kakasandi tacha zemu gwanga la South Africa ila na gama tagenda kusindika minister owensongeze bweru itibu ya Sagei Lavrovu yeke nyin ya gendo kujamuli chiko owe nyin auliriza munda mugwanga edo ila nti ensonge viri deko ruacho mkuru gubaita Vladimir Putin asazi za muru gendulo kujamu gwanga la South Africa beke ngedenti usanga ayinza ogenda maso kongero kulabanga dala awebulwa nga zemu nda mugwanga edo abantu nga bali kungodo mungeri okwe kalakasa ilabu hatu mkuru gubaita Sagei Lavrovu kakasi za minubi nani ministro ensongeze bweru mugwanga la South Africa mazo kakasa na gama ntibafunyo kakasi wanti Putin tacha zagenda kusindika minister owensongeze bweru auliriza mchibuga achibaita Cape Town okujo kweta mubine bwe na bulichimucho na ngabo chigendo kutambula museyo na bulichimucho na auliriza nga bwechina abeda mubitundu ebyo amunafe munda mugwangedo mubulichimu chona amuna fingabu chigendo kutambula wabula wade webito awuliriza ba minister bensongeze weru bata ndiso dogenda maso kongero kutula no genda nga baku baganye bluwezo kunte katika nga bwene itambula nenge ije gendo kubera mni wakatimu kongero kwete kateke luchiku nurama njidala awuliriza mubulichimu chona nga bachimiri dem iranga buliki setu nulidebi anfuna nge gama nto kufano butanja kwa ino kunafu ya dola mkatale kensi yona ilaba genda kutulira nensi makumi abili musatu ezisabe zagaro kwe gataku mkagugono engeja genda okusobola okuzihandoni nga nogenda maso kongera okuzingiza mukago guno awuliriza wonna eranga ensi z'abawara bukumpi zonna zasabye nga zagala kwegatta ku mukago guno gwe bayita BRICS okwongera okutambulira mu nazo omuli n'eggwanga awuliriza eria Saudi Arabia nalyo mweriri wakati mwebyo ne muteekateeka zonna nga bwe ziri n'engeri gye zigenda nga zitambuza mu ensonga ziba zitulidde wakati muteekateeka zonna munnaffe nga bwe zitambula ne bwe ziri awuliriza munafe olunaku munafo lwaliro wadewebito awuliriza nga bicha gena maso nga byongera okutambula government gwanga la Israeli yeke ngede government America ina ebintu byetakoze bulungi era America ina uyasobodde obutakola bulungi ku nteekateeka zonna eziriwo ezigenda maso mu kyondo ky'Abarabu awuliriza munafe wonna era wulya bino nga prime minister wa government gwanga la Israeli bamwita Benjamin Netanyahu agenda kukyalako mu gwanga le bayita America okwongera okusinkana n'omukulembeze gwanga la America ayitibwa Joe Biden okwongera okubaganya ebirowoozo n'okwongera ku ngeri y'obutayi ku ngeri y'enkolagana amunafe eriwo olunaku olwaliro Isirayiri egamba nti America yandibanga tebabuulira kituufu ku bikwatagana n'okuteekawo enkolagana eya nnamaddala wakati waabwe n'eggwanga lye bayita Saudi Arabia awuliriza mu gutundu gwennyini minisita wa gavumenti gwanga la Isirayiri bwe yabadde annyonnyola agamenti batandise okulengera essuubi nga lyongedde okkeewa n'okugwerawo ddala olw'okuteekawo enkolagana wakati waabwe ne gavumenti y'obakabaka b'eggwanga la Saudi Arabia olenso nga ndi Saudi etandi sokwate kubo edale nyo kwa abulira ente kateka zona ezaso kukole wakati wa mwene gwanga lya Israeli ezo kuteka wa enkola gana ya namadala munafe nobumu wakati we ensi zino zombi Saudi Arabia ne gwanga lebaita Israeli awuliriza wona eranga bagamba nti bagala kulaba enkola gana n'omukwano oguli wakati wa Amerika n'obakabaka b'eggwanga lya Saudi Arabia ngawe buli ne bwe bimiridde munafe olunaku olwaliro Israeli egamba
negama nti omwaka guli emyaka ng'ebiri Amerika yakakasa Israeli negama nti bali muteseganya era mujja kuva mwaka runji era ndi Saudi agenda kukiriza etekewo enkolagana yayo negwanga lya Israeli mu banga Sweden nga Syria wala mu mwaka guno gwanyine gwetulimu wabula nti Israeli yekanga nnyo bwe yazuula n'okulaba ate nga Saudi Arabia etadde emikolagana ne government gwanga lya Islamic Republic of Iran ate nga Israeli tekolagana na gwanga lya Iran nemanya waliwo ensobi ezikolebwa obasejo waliwo ekituufu ekitatubuulirwa mu nteekateeka zino zonnanga bwe ziri n'engeri amunaffe gye zitambulira mu ddala era bwato Benjamin Netanyahu wakati mu kusinkana omukulu gwe bayita Joe Biden bagenda kutunulira na ddala ebiri emabega w'ensonga zino zonna amunaffe nga bwe zitambula era nga kigamba ndi Saudi Arabia yateerawo gavumenti gwanga lya Amerika obukakuliza obw'amaanyi bwe banga ddala Amerika eyagala basobola okugenda maaso okuteekawo enkolagana wakati waabwe neggwanga lye bayita Israeli akakokoliza akasooka Saudi agamba Amerika ndi Amerika bwe yagala tuteeka enkolagana wakati waffe ne Israeli bino wammanga birina okukolebwa bw'obikola twali buzibu bwonna tujja kikola ekisooka olina otuwa security guarantee mu security guarantee eno mwalimu bino wammanga ekisooka yamugamba nti eggwanga tuba tulitadde mu katyabaga era tuyinza n'okukolebwako obulumbaganyi bwennyini obw'amaanyi singa kino tukikola okujjako ng'okakasizza security guarantee ddala wakati mu buli kimu kyonna awuliriza kigenda maaso kwongera okutambula bwe kityo yagamba ndi mu security guarantee olina okakasa nti ogenda kutuwa okutukkiriza bino Saudi ebigamba gavumenti gwanga lya Amerika Amerika esirikiridde ewuliriza bonnaga bigenda maaso nga bitambula agambe n'otukkiriza tubeere ne security y'amaanyi nga mu bino otukkiriza okugula buli kyakulwanyisa kyonna kye twagala okuva mu ggwanga lyo ekyokubiri n'okutuyambako mu security n'ekuuma abantu baffe wonna n'otukkiriza okukola kye bayita civilian nuclear program enonno nga tugenda kugikola ekyokusatu okutukkiriza wakati mu byonna bye tugenda okukola okusobola okutuguza ebyokulwanyisa bya nuclear ebyenjawulo bye twetaaze mu nsi yamwe singa tuba tubirina kino Amerika ne yeesika Amerika ku kimu ku bintu ebijunyira ziizi kino kigambibwa nti Saudi Arabia yabiteekawo nga kiremesa eri Amerika kubanga ekimanyi nti Amerika tesobola bikkirizaamu Amerika tekkiriza nsi ya Buwarabu yonna awuliriza kuba na nuclear yenna era yemu ku nsonga awuliriza ebatuusa ne gavumenti gwanga lya Iran gavumenti gwanga lya Iran bwe yasiinya ku kyogenda maaso kwongera okuteekawo civilian nuclear program awuliriza Amerika yazikubamu ne zaaka era y'ensonga lwaki munafa awuliriza yali omukulembeza gavumenti gwanga lya Amerika mwaka gwa 2015 bamuyitanga Barack Obama yatuuka n'okugingira mu nteeseganya n'okuteeka emigano ku kiwandiiko kyonna awuliriza ekya nuclear program wakati wa mene gavumenti gwanga lya Iran Amerika egamba tesobola kukkiriza wadde omulundi n'ogumu Iran kufuna nuclear era Amerika tesobola kukkiriza nsi ya musiraamu yenna wadde y'abawarabu awuliriza okuba ne nuclear budiru zonna ziba zifudde ekyo Saudi nemanya ndi Amerika tesobola kukkirizaamu ekyokubiri nga tebasobola kuzikkiriza kufuna nuclear weapons zonna kuzijja wantu wonna kwongera kuzireeta mu kitundu ekyo kino awuliriza Amerika negana diru nefa butaka nga temuvudde mu kalungi n'akamu mulimu kuyisa iri byali yagala jukira ndi mu Isirayiri waliyo abalamazi abavaayo banga mu Isirayiri waliyo abasiraamu bavayo kujema kakakati Saudi Arabia tewa mu Isirayiri yena visa era tewali mu Isirayiri akkiriziba kuyingirira ku passport ya Isirayiri n'okufuna visa nga mu Isirayiri oba oli musiraamu oba tuli musiraamu kujja Saudi Arabia oba mu hijja basi hijja kati aba Isirayiri bana abakola hijja bafuna baina bajja Misiri abasiraamu aba Isirayiri abakola hijja baina okujja Misiri Misiri neba wa visa ngaba abavudde Misiri si abavudde Isirayiri kati Isirayiri nga kyesinga okwegombanga egamba
Bonute kawe kora gana nge nyonyi ya feyaba ha eyaba la mazi aba silamu ngebuka kuva Tel Aviv uva kuva imu Israeli munda neetaba la mazi bayo neba tu seri yavi needayo neba maroko le mikoro jakija neba nuna kino Saudi auliriza chunyi wazizi munteka teka zonanga bezigenda maso munafo kwa ngaroko tambula irakati omukuru kwa baita Benjamin Netanyahu agama anti Amerika ya siri kakati bala ba izi gamete kwa ngala Saudi Arabia kute kubo daranyo irandi Saudi nakuzi nukati chitu za na gamete kwa ngala baita China nuko ngaro kulizi ganya chichumune gamete kwa ngala ya Russia munteka teka zonezigenda maso ziliwo munafe aulirizoru na kurarelo iranga baga mandi kuchino darabu chitu wechiri iranga jibuvu deko mkulu kubaita Benjamin Netanyahu ya rabu na Saudi Arabia na agama ntuluvanyi moro kwa tagane Irani yinzo kuva kumurama Irani yole kero buzubu wa amanyi munte kateke ziriwo minister wa gamente kwa angada Saudi Arabia wensonge zebiru kubaita Prince Farhan ya vayo na agama ndi echo Israeli cheyo gira acho nacha pampa uchi genda kule mesante kateka zigenda maso aulize zo kongero kunyeze nkura gana wakati wabwe nesenda lezenja uro mbulichimucho na aulize nkura kugenda maso kongero kutambula